Nadamu luvannyuma lwa myezi etaano. Omwana wange we yali aweza ng'aweza emyaka etaano nga muwa mukwano gwange. Naye we yaweza omwaka nga musibiramu ku ssaawa nnya ne ŋŋenda ku ssaawa kkumi n'enkomawo ne mulaba. Nalinangamu okuteera kyampisanga bubi naye olw'okuba nga njagala omubeezaawo nga mulekamu nga nguma. Nara kumi n'esatu. Nani mmazeemu ng'omwaka gumu n'emyezi nga munaana. Naye nfunayo nga bataano olunaku. Naye waliwo ne bwe babula ne batajja. Kati nze bwe bangamba nti mu kyalo omwana mulwadde. Ngezaako kufuna kasitoma, then nfune sente nsindikira omwana wa mu kyalo. Kubanga esente ze nali nkola nali nga sizirya. Oluusi nga nsobola kwesibya enjala naye omwana wange abeereko obulungi. Ye nasale gyogerako birungi byereere kuba emulabirira bulungi, emusomesa bulungi. Nze nakomawo nga musanyufu naye yagala nambulyako ku byasoma. Kyamugaso kuba omwana wo oba omuweeredde. Kiba kizibu nnyo ate okugenda eri aba ne chances nnyinza okufuna omulimu gw'abaakola. Kati bwe mba ng'amaze okusoma ne bantikira nimanya nti wano wendi teri bya kufuluka wano ningenda wali ningenda wali nga wano we parkingi bwe nkolera emirimu gyange. Baana bange we babeera n'okubasomesa nga mbasasula school fees ku ssomero.